Atuli ku lifestyle mukola kya manyi mbagala nnyo mujebaleko katusubire muli bulungi nnyo muli mutya nzofuna ku wasema on Facebook page gendo like nge page yetu like and tuogere bisinga kawo like nge page yonyo mulike nge page yange banaye kakati kanalikira kuzara toto ono mchara amanyiddo nnyo mukujagolinga abasajja tajagolinze ba meni bitoke byebigwa kitegeera mukujagolinga ba meni tatu day adina katono kakati ono golaba ekisoka kya byonna yafuna omusajja yamulimbe motoka mujijukira yamtonera fake BMW italiyo bamujana kushyo ne bamugaba musajja aleze motoka nazoka nava kushyo yali yakola nakawansi nakaba namaziga natugamba teri musajja yali amukolede kichanja oloka ebintu byenzibizibu omutunga zahara abadde emyaka n'emyaka nenga temotonera motoka kati omusajja najamu motoka Nenga mwade fake ewa jipangisa wanze nawe ne babeerawo musajja nazuri bwanti yali mu ufere misango bichi ne bawukana tugambo yo Suleiman Tony wago waita Donny Solo era mu abitegerawo ne beeri bya Sky Hotel ne babanja akao na bichi ebili byalavu bizibu ogenda okumaliriza ngawo manyite enkola ya Zara weri nti yatambula n'abasajja bayinamu ku sente ukasoba mane sente zo mujja kukolagana wezi bate ziriwo abako kubira kasa Solomon yafuna mwe miwunya hao Zara na itamuli shu. Kakati waita kasera katono na jagwikirizo omugaga wa beton abateka ababasajja bazara bajita beton company eyo zanyira Zara online bayinamu ku sente Robin Roberts nga amufuna nga balenga kudigida na Robin badigize na Robin miezi jijo gumwe bili esatu ndoza korona olwajja kampani za beti ni mazigala Robin yomu kubafunye obuzi mbye nsimbi aline okula nebalwa ne mabiga kaao kutakanya ne bela bunje nyo wakati wa Robin ne Zara Toto gendo kumaliza ngale za haro agobye Robin wetuogele kati Zara Toto ateka na dinganye ne omu nori yali omulasta we omufere we Robin bamuitani ono Suleiman Tony wegumula wako omudugavu badinganye era kati enaku zino kumikutu jaza harabi mkulu oyo Suleiman Tony ntacha avaku ya beda koku banga munange ya besa beso mchala ya imbabu tiktoko video zobo babu kula kule nchane gulao social media lafu genda maso so webi tuwebili munange biyansi abachala banobu batambula na kolachi bagenda nalina elaba gobaguli na gobato ina sente haba kuje mchintu ubana zo oboja kubanga uochitegela so webi tuwebili munange ebya omwana omwalo Zara Toto asobola kubanga mbu adingana ne mvubuko oyo Suleiman Tony ebyalavu wetu ebiri nagende enyabasajja bagumikiriza ate abasajja abazanya Zara abasajja nyonze baagala nnyo nagenda ajagolinga nadda nze wa Suleiman